C'est la ligne de l'immo. Et il faut que tout le monde y mastique. Mastique, c'est le mot, on va dire que Allah subhanahu wa ta'ala, qui a signé pour avoir un mot fort et se garder maintenant. Nous le voyons, Allah subhanahu wa ta'ala, qui a signé pour avoir mukisera Allah subhanahu wa ta'ala chayagale nyo kechenapu ekumi ezo mwezi okwazo ni haji nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mwatu gambira tewali wongo limoko na tewali omulimu gwonna gw'oyinza kukola nga mulungi Allah gw'ayagala okusinga omulimu ogukolebwa mu nnaku zino enkumi. Kiba kitegeeza okusoma kwaffe kuno kwe tusoma olwaleero singa kubadde mu nnaku ziri endala makisi nozatwanikuwadde makisi abiri naye ate olw'okuba guli mu nnaku zino ekikumi n'ekikumi tekimala. Kubanga nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwe yali ajenyola hadisi eyo yagamba nti wadde okugenda mu jihadi ne bakutema emiso omusaayi ne guyiika tekyenkanankana mulimu ogw'okoledde mu nnaku zino enkumi okujjako ng'ogenze mu jihadi n'emmaaniyo naawe kennyini mwenna ne mutakomawo. Abateesiteesi beebazizza okubeera nti mwalonze ennaku ezisingirayo ddala ate era ne mubeera nga mwalonze topiki esingira ddala okubeera nti yetawaanya mu nsi.